Enkumi n'enkumi z'abantu zeeye ku ttambiro ekkulu ery'omukama Ruhanga Owobushobozi Bisaka e Kapyeni mu disitulikiti y'e Kagati okukuza amazaalibwa g'Owobushobozi ag'emyaka 84. Ku mukolo guno Owobushobozi atikidde abaweereza 84 ng'abakuutidde obutanywa mwenge nti kuba omwenge tegukuuma byama ate tegusiba busungu. Omugenyi omukulu ku mukolo guno abadde Minisita w'obwa President Frank Tumwebaze gwe basoose okulambuza ebizimbe abagoberezi ba Bisaka bye bamuzimbidde. Tumwebaze yeebazizza Bisaka okukuuma n'okugatta abantu be n'awaayo ebbaasa ya bukadde 10 eyaweereddwayo omukulembeze w'eggwanga. Nakusiima habw'okuliriza ebyakutuma kugambira abayikiriza bakole obugeyiga obwabo mu maka. Yo ku kereziya ya St. Agnes Ekibuye Makindye wabaddeyo okusaba okw'okukuza olunaku lw'abaami ng'abaami bokka ku mulundi guno be bakulembeddemu okuyimba. Omutambizi omukulu abadde Reverend Father Eustache Lumanyika ng'ayambibwako bwanamukulu w'ekifo kino Reverend Father Joseph Lugobe nga mukubuulira. Father Lumanyika alabudde abaami ku mize gye bakola omuli okulagajjalira amaka gaabwe n'okweyambisa ennyo ziroogi ne baleka bakazi baabwe mu nju. Mu misa eno abaana abasoba mu 10 be basembezeddwa. Musa Kabogoza ne Saint Joseph Innocent be bakusakidde eggulire lino ku Rwabukeede TV.